5 minutes of Highfield, the think tank TV, Kasuma Faro of Uganda. Enakuzino, President Museven, yakoze reshuffle. Ntiba minister, abamu yabachusiza, abamu na abasula. Abamu wafunyo musa, na abaleka kubifobia. Kati mprogrami ya federal thermometer, ndi nabantu abagoberera ensonga. Ndi ne Rashida, ne Jali. Kati chemba muzo na kurwale president okumelanga akoze reshuffle chirunji obachi Rashida njagala mbulide ochuwa gilo bane kwa chiyo chiyo zengamba okwele na chiyamba kwa okuleta chiyamba kwa abana msai mcho kalo kune mimu government chiyamba kwa mcha new systems of government government. Chogamba, ababa baba do to buy enough brains. Baba, you mean I get to know it's something new. It's interesting. I am one single clock in the kitchen. Chogamba bulwaleta ba minister abapya kiba kisobozesa opportunity empya okubeera nga zijja mu government then government nekyusa engeri gyekolamu ebintu jalya ondabikira simayate neyowate okiwagira obali okay yes tokiwagira ahabaki kubanga Baneno ba Baba, tuna abana bubu kakakakaka anti kale baneno bayizo ba adaba manyide kale bibade ifa mu government na basinga ko bali abakabe baleta chogamba government cheba ino kusoko kola kuteka office team a training abantu ne baba nga bamanye kokola jinobo chusi zaba pia still bajja bachimanyi okay kati onako Rashida kati gosubira china yamba ko government of tereza bye bade kola we baya kozeresha batia zingamba ngini wanya Rashi. Abantu ba wanso botegeza. Mantegeza. Abantu abatali mbuyinza. Okay, abatali mbuyinza. So baba babadde ku mbeera eya wansi. So baba bajja kukyusa. Ne jali olabi kuwagira dictator. Baba dictator mu Africa. Ogambye nti gwe oyagala basigalewo. Buli kaseera. Omuntu anaavuga emyaka n'emyaka. Okay, nenga gugambira ddala nseza njawulo tolabye. Olabye ekiyambye. Ekiyambako. Okay. Abatulaba eno tubadde topeninga debate eyamaanyi ku program yaffe thermometer. Tujagenda maaso okuleta hard issues about the reshuffle mubere.